Hey, amanya gangeze Elsa Tawa Namobiru, and I'm here chilling with Elisa Ssekitende. And follow him on his YouTube, Yeita Elisa Ssekitende. Wazine chila maulira gali uwa gata omi ya nakabululu sabi itenu wabadewe sasa mazabi inji moto ketambu zaba subu zi ya gude kawuka awo gombola ye butenga nge yole kerabu komansimbi wabadewa genda mkatale nga bava mobitundu vya mnyendo mchibuga masaka banji baku tuse mikono na maguru songa naba wera koba afude era muganda uli ya sabi itijetukubi ya mabega ya diyo muami wakabako wa gombola saba wali ya kaba Musaza coach district era kaeranga ye director w'essomero ly'abasawo ery'amaanyi ennyo mu East Africa yonna ya RAKAI Community School of Nursing Dr. Bunnya Fred Muzito yafudde genda kulabako wano mu kumukungubagira so nga twalabye n'ekizimbe kya National Theatre nga kikwata omuliro bye bimu ku biwuniikiriza ebyabaddewo sabbiiti ewedde bye nkuleeteddeko wano leero